Abemikwano mukama waffe yeebazibwe, mukama yeebale nnyo okubanga tukumi nga tukyali balamu, kubanga tukyali balamu paka olwaleero. Kitiibwa n'ettendo tubimuddiza mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu. Mbalamusizza nnyo abemikwano, mukama bakumi atya, mukama mukulike eyo. Njagala bakulisaayo mu Sunday services, buli omu gye yabadde, buli omu gye yagikwatidde, wabadde waba on, ababadde ku online, abagikwatidde wano ku online, newankubadde ng'amataala gaffe tegabadde malungi, mutusonyiwe. Amasanyalaze g'ennaku zino bukya nga malamu, ate muba mukyali mu service ne gakuba, ati gakubisizza amataala gonna gajamize service nebanga ekifaananyi kye kyavuddeyo. Naye ekirungi nti message yo yavuddeyo, Mbalamusizza nnyo ab'emikwano, mukama abampeera omukisa mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu. Badde gamba nti mbakulisizzaayo na gye mwabadde, ababadde ku online, newankubadde ng'ekifaananyi kyaganye, naye message yavuddeyo. Ababadde mu Sunday service, ababadde wonna wewabadde, nkukulisaayo mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu. Nsuubire nti emmere gye wabadde olya ey'omwoyo, oba gye walidde ey'omwoyo, yeyo yennyini ebadde kusaana mu linnya lya Yesu. Kale katugende mu maaso ne saavisi yaffe leero. Tugikoledde wano wabweru, naye mukama mulungi, tujja kumalako mu linnya lya Yesu. Mukama atuyambe netiwaka yaffe ereme kukyankalana, tusigale nga tuwulira ekigambo mu linnya lya Yesu. Kale kankusabe oyite bakwano baffe bayite tujoyininge, tusobole okugenda mu maaso n'ekigambo kya Katonda. Manya ekigambo kya Katonda kiramu, ekigambo kya Katonda kikozi, ate ekigambo kya Katonda ge maanyi ag'obulokozi. Ekigambo kya Katonda ge maanyi ag'obulokozi. Awatali kigambo kya Katonda tewaliwo obulokozi, ate awatali kigambo kya Katonda tewaliwo obulamu. Kati ekigambo kya Katonda ye mmere yennyini ey'obulamu, gye tusobola okulya ne tukkuta. Kati nkusaba oyite bakwano baffe baanirize bonna, tusobole okuwulira ekigambo kya Katonda. Mwebale nnyo kunjagala, mwebale kunsabira. Mukama mulungi, naffe tubasabira mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu. Kubanga ekituufu kiri nti buli omu abeera n'embeera gy'ayitamu, naye oluvannyuma weesiga Katonda, omaliriza owangudde mu linnya lya Yesu. Kale katuwanirize bakwano baffe baanirize muno mu notifyinge, mukasukire ka message ku WhatsApp, omugambe nti nno ekigambo kya Katonda kituuse, newankubadde nga luli bambi newankubadde nga emisana saba tereddeko notification, naye nategedde nti mujja kubaako. Nategedde nti obudde bwaffe kati ennaku zino mubumanyi, nti bwe buno bwennyini obw'okulya emmere ey'omwoyo. Kale mukama mulungi era mukama asigala afuga. Tugende maaso, naye nga tetunagenda maaso katusooke twebaze. Taata Kabaka wa bakabaka, mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu, mukama tukusinza, tukugulumiza era tukuwa ekitiibwa. Mukama tukwebaza olw'ekisa kyo ekingi. Tukwebaza mukama gwe Katonda abeera omulamu ennaku zonna. Tukwebaza mukama gwe alwana entalo era n'oziwangula. Kabaka wa bakabaka, oli munene, oli wa kitiibwa, oli wa buyinza mukama. Taata teri akufaanana newankubadde akwenkana taliiyo. Kama tukwebaza nate n'olunaku lwaleero, tukwebaza olw'obulamu, tukwebaza olw'obukuumi, tukwebaza olw'obugabirizi, tukwebaza olwa byonna by'okoze, byonna by'okola, ate ne by'okyakola. Ekitiibwa n'ettendo byonna tubikuddiza mukama mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu. Era kyo tuva tusaba Katonda affe, nga tukoowoola amaanyi go n'ekitiibwa kyo mukama, tukoowoola omwoyo omutukuvu nga tugenda okulya emmere eno ey'omwoyo. Mukama omugaati guno ogw'obulamu, leka omugaati guno ogw'obulamu gukole enjawulo mu ndamu ffe mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu. Tugenda okugaba n'ekigambo kino, leka kireete obulamu mu ndamu ffe. Ekigambo kyo Bayibuli eyogera mu Hebrews chapter 4 verse 12 negamba nti ekigambo kyo kitala kisinga ekitala eky'obwojo obubi,
Mukama twanirize ekigambo kyo. Nga bwe kiri ekitala, kifukire ddala ekitala kitemeeteme era kimenyemenye era kisigukule ensozi zonna ezibadde maaso gaffe. Ekigambo kyo Katonda affe kireeta obulokozi, kireeta okuwonya, kireeta okusumululwa, kireeta obulamu n'amaanyi go agali agoya ali waggulu ennyo gakke mu bulamu bwaffe tusobole okuwonyezebwa n'okusumululwa. Mwoyo wa Mukama tukwaniriza, jangu ofuge. Webale Yesu, webale Mukama, olinnya lya Yesu Kristo tusabye. Amen. Gamba nti amina. Gamba nti amen, amen. Mukama mulungi, kansubire nti no owuliriza, era nsubire nti netwaka yaffe nnungi. Kale, leka tugende mu kigambo. Bikula Luka, Luke chapter 1. Luka. Yes, ono Vincent, Edward Vincent, agambe taina mulimu. Katonda omwesigwa kuwa mulimu. Mulinnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu. Kubanga yasubiza n'agamba nawanga omukisa emirimu gy'emikono gyammwe. Kati nsaba Katonda omwesigwa. Mulinnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu. Omwana wo Edward ayagala omulimu. Nsaba omutemere kuba tali kuba. Munoonyeza omulimu, omukulembere. Omuwa omulimu naye asanyukeko. Ate owa omukisa emirimu gy'emikono gye. N'abalala bonna abali kunoona naye nga bo balina emirimu, nsaba Katonda afo owa omukisa emirimu gy'emikono gyabwe. Wa omukisa emirimu gy'emikono gyaffe ffenna mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu. Tulabe obulungi bwo, tulabe ekisa kyo. Webale Yesu, webale Mukama mu linnya lya Yesu Kristo tusabye. Amina. Gamba nti amen. Gamba nti amina, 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 amina. Mukama mulungi, Mukama mwesigwa, Mukama tumudiza ekitiibwa n'amateeka. Kale, genda maaso, bikula Luka, Luke, the book of Luke, chapter 1, from verse 24, tutandikira ku lunyiriri lw'abiri mu nnya, okutugenda ku makulu asatu mu omunaana. Luka, esuula esooka, tugenda kutandikira ku lunyiriri olw'abiri mu nnya, paka kulunyiriri olw'asatu mu omunaana. Bible gamba bweti nti awo ennaku ezo bwe zaayita wo mukazi we Elizabeth n'aba olubuto ne yeekwekera emyezi etaano ng'agamba nti bw'atyo Mukama bw'ankoze mu nnaku ze yantunuuliriramu okunzigyako ensonyi mu bantu. Olw'abiri mu omukaaga, awo mu mwezi ogw'omukaaga malayika Gabriel n'atumibwa Katonda mu kibuga kye Galilaya erinnya lyakyo Nazareth. Eri omuwala tamanyi musajja eyali ayogerezebwa omusajja erinnya lye Yusufu. Awo Yusufu ow'omu nnyumba ya Dawudi n'erinnya ly'omuwala Maryamu. Awo n'ayingira omumwe n'agamba nti mirembe gwe aweereddwa nnyo ekisa, Mukama ali naawe. Naye ye ne yeeraliikirira olw'ekigambo ekyo n'alowooza okulamusa okwo bwe kuli. Awo malayika n'amugamba nti totya Maryamu, kubanga olabye ekisa eri Katonda. Era laba oliba olubuto, olizaala omwana ow'obulenzi. Olimutuuma erinnya lye Yesu. Oyo aliba mukulu, aliyitibwa mwana w'oyo ali waggulu ennyo. Era Mukama Katonda alimuwa entebe ya Dawudi jajjaawe. Era na anafufugaza anafuganga ennyumba ya Yakobo emirembe n'emirembe. Obwakabaka bwe tebuliggwaawo. Awo Maryamu n'agamba malayika nti kiriba kitya ekyo, kubanga simanyi musajja. Ne malayika n'addamu n'amugamba nti Omwoyo Omutukuvu ali kujjira, n'amaanyi g'oyo ali waggulu ennyo gali kusiikiriza. Era ekyo ekirizaalibwa tekiriva kiyitibwa ekitukuvu, omwana wa Katonda. Laba Elizabeth muganda wo era ye ali lubuto lwa mwana wa bulenzi mu bukadde bwe. Guno gwe mwezi gwe ogw'omukaaga eyayitibwa ng'omugumba, kubanga tewali kigambo ekiva eri Katonda ekiri bulwa amaanyi. Maryamu n'agamba nti laba nze ndi muzaana wa Mukama, kibe kunze nga bw'ogambye. Awo malayika
nava wali. Katonda omulungi taata omwesigwa, twongera okusinza, okugulumiza n'okuwa ekitiibwa. Kama tukwebaza olw'ekisa kyo ekingi. Tukwebaza Mukama olw'ekigambo kyo, kubanga ekigambo kyo tekijjulukuka, kibeera kiramu emirembe n'emirembe. Mukama twongera okusaba Katonda ffe taata. Tusaba omwoyo omutukuvu. Omwoyo eyamamira Mariam. Mukama kitange omwoyo eyamamira Elizabeth. Mukama omwoyo oyo eyabamamira nebafuna ekyokuzaala. Leka omwoyo omutukuvu atumamire, amamira abaana b'obuwala, amamira abaana b'obulenzi, wabeerewo project ezizaalibwa, wabeerewo emirimu egizaalibwa, wabeerewo omukisa oguzaalibwa mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Era wabeerewo n'abaana bennyini eri abo be badde babayita abagumba, nabo abaana bazaalibwe. Webale Yesu, webale Mukama, mu linnya lya Yesu Kristo tusabye. Amen. Gamba nti amen. Amina. Mukama mulungi, tumuddize ekitiibwa n'amatendo. Bayibe gambye nti Elizabeth yeyogerako mu lunyiriri olwabiri mu ennya. Nagamba nti awe ennaku ezo bwe zaayitawo, mukazi we Elizabeth n'aba olubuto, ni yeekwekera emyezi etaano, ng'agamba nti bw'atyo Mukama, Elizabeth ng'ayogera nti bw'atyo Mukama bw'ankoze mu nnaku ze yantunuulirirako okunzigyako ensonyi mu bantu. Mukama Elizabeth yewera obujiji, agamba nti bw'atyo Mukama bwe zino ze nnaku Mukama ze yantunuulirirako okunzigyako ensonyi mu bantu. Jukira, Elizabeth yali mukadde, yali akaddiye n'omwami we bambi, nga naye ng'akoze ki? Nga naye akaddiye. Naye kati ye bwe yatunuulira ensonga, yalabira ddala nga mbutuufu. Kwegamba n'abantu bennyini abaali bakyogerako, nga balaba nga mbutuufu kiki ekimugaana okuzaala. Kiki kapo eyo ekigigaana okuzaala? Mbutuufu zaali nsonyi zennyini. Zaali nsonyi Elizabeth eyayitibwanga omugumba. Wabeerawo amannya omuntu ge bamutuuma nga tegavudde eri Katonda, naye ng'abantu bamutuuma, bamutuumye butuumi erinnya. Ne bamutuuma omugumba, ne bamutuuma eyasiraana, ne bamutuuma ebintu bingi, okitegeera. Naye ebyo byonna Katonda abikwata n'abiscrapinga. Katonda akwata, asobola okukwata amannya gonna ge basobola okubanga baakutuuma, n'agakwata n'agascrapinga, ne yeeteerawo erinnya lyakola ki? Ye lye yeeyagalira. Kubanga agamba nti tewaliwo kigambo ekiva eri Katonda ekiribulwa amaanyi. Njagala nkutegeeze nti ekigambo kya Katonda kirina amaanyi. Katonda yakikwata n'akituma, n'akituma malayika, n'agenda n'asisinkana Zakaliya muki mu yeekaalu, n'amugamba, Zakaliya, ogenda kuzaala gwe ne mukyala wo, mugenda kuzaala omwana. Zakaliya n'amubuuza nti, n'abuuza malayika nti, naye gwe okimanyi ki kye tuli? Tuli bakadde. Mukyala wange mukadde nnyo, yayitirira obukadde, nange ndi mukadde. Omwana singa yali waakubeerawo, yandibadde yabeerawo dda myaka mingi. Naye kati mu kino ekiseera, Zakaliya nno nga yennyonnyolako, yennyonnyolako n'agamba, singa yali waakubeerawo mu kino ekiseera, yandibadde yaliwo dda, naye mu kino ekiseera mukyala wange mukadde tasobola na kuziyonsa mwana. Malayika n'amugamba nti, naye gwe omanyi ky'otegeeza. N'amugamba kati, gwe sigenda kulekana naawe. N'akwata omumwa gwa Zakaliya n'amugamba nti, gwe nkusiirinze omumwa, togenda kukola ki? Kuddamu kwogera paka lwe kiribaawo. Malayika n'addamu, oyo yennyini malayika n'addamu n'atumibwa ewa Mariamu. Mariamu n'agamba nti, kiribeerawo kitya? Kiribaawo kitya? Waliwo ebintu omuntu by'abuuza, kubanga Zakaliya yandibadde tagamba nti mukyala we mukadde. Emini yandibadde tagamba nti mukyala we mukadde bukadde. Naye embeera yali emwewuunyisa.
embera yali emwewunyisa. Kubanga omwana abaganda bagamba nti omwana akubula mu buvubuka ng'omuzaala mu bukadde. Zakariya yayina ensonga ng'abuuza nti omwana bw'abanga abuze mu buvubuka oba osobola otya oba ogenda muzaala mu bukadde. Kakati ne mukazi watu Mariamu naye nga yeebuuza nti naye kati ate ekyo kyo kiribaawo kitya. Mariamu ateekwa kuba yayina history ewaabwe muganda we. In fact malayika amugambye nti laba Elizabeth muganda wo ye ali lubuto lwa mwana wa bulenzi mu bukadde bwe. Mariamu yayina history gwe yali amanyi ewaabwe. Yayina history gwe yali amanyi ewaabwe ng'akimanyi bumanya nti osanga abawala b'ewaabwe tebazaala, osanga abawala abava mu lulyo lwabwe tebazaala. Naawe oyinza okuba ng'oyina history ng'ali ewammwe gw'omanyi n'ogamba nti abawala b'ewaffe tebafumbirwa, abawala b'ewaffe oba abalenzi b'ewaffe babeera bwe bati ne bwe bati ng'oyina ky'omanyi. Ng'oyina ky'omanyi naye njagala nkutegeeze, tewaliwo kigambo ekiva eri Katonda ekiri bulwa amaanyi. Akati kyekino ekigambo olwaleero ekikujjidde ekiskrapinga ebigambo by'omanyi, ekiskrapinga history gw'omanyi. Ayinza okuba nga history nga ne bazengaabo bwe batyo bwe baatambula, oba ne bataatabo bwe batyo bwe bali, oba embeera bw'etyo bw'eri. Kati njagala nkutegeeze nti ekigambo kya Katonda ekirina amaanyi, ngera bw'akyogerako mu Hebrews chapter 4 verse 12 nagamba nti ekigambo kyange, ekigambo kya Katonda kitala ekisala ekisinga ekitala eky'obwogi obubiri. Ekigambo kya Katonda kitala ekisinga ekisala ennyo okusinga ekitala ky'omanyi eky'obwogi obubiri. Oyinza okuba ng'oyina ekitala ky'omanyi kisala nnyo naye ekigambo kya Katonda kisingawo. Era Bayibuli egamba nti kisala era kyawula. Era nga bweyogera ne ndoza Jeremiah 23 verse kyogera mu Yeremia ne kyogera nkigamba nti ekigambo kyange kankinoonyeko. Yeremia 2:3 ndoza olunyirirwa lwa kumika. Jeremiah 23 kankinoonyeko wano kankinoonyeko. Egamba bweti 23:29 egamba bweti nti ekigambo kyange tekifaanana muliro. Nga Katonda abuuza nti ekigambo kyange tekifaanana muliro. Ekigambo kya Katonda bwe kibanga kifaanana muliro, ekitegeeza kisobola okwokya ne kiskrapinga ebisirani, ne kiskrapinga ebikoligo, ne kiskrapinga byonna bye bakwogerako, byonna ne kiskrapinga history we wamwe yenna, ne kimukwata ne kimujjawo. Kubanga ekigambo kya Katonda muliro. Omuliro gwokya, omuliro gusobola okwa, omuliro teguyina kye gutya. Omuliro batugamba nti ono omusajja gubayita Pablo Escobar mbu yali adduka abamateeka kubanga yali muyaga. Adduka abamateeka kwole yali adduse ne famire ye, adduse n'abaana. Yayina abaana babiri, omuwala n'omulenzi, naye ng'omuwala by that time yali muto. Kakati bwe badduka budde bwali bwa bunnyogovu bwa butiti, nadduka naddukireyo mu kibira kugama jejo mu hideouts gye yaddukiranga eyo. Kakati omwana we omuwala n'atuuka empewo n'emuyitamu n'akankana nnyo. Omusajja Pablo n'agenda n'akwata ebisawo ebya dola, bagamba nti babalirira nti byalimu $2 million, nazikwata naziteekako omuliro, nazikumako omuliro nga kyayagala ayagala mwana we afune ebbugumu, nga ayagala omwana we afune ebbugumu. Okitegeera? Kakati eyo mpiseeyo nti omuliro teguyina kye gutya.
Bwe gubanga gusobola kwata dola ne gujocha dola kubanga kankubulire omuntu olaba omuntu asobola kusula sente zino shilingi asobola kusula shilingi zinezafe na nezimugwako accidentally nezigwa mu toilet nazireka naye omuntu bwasula dola mu toilet accidentally nasula dola mu toilet mbulingeri yonna asala amagezi wachiri batemawo ekituli na dola nezikola ki nezikola ki dola nezivayo kati kyeki kyeggambya naye bwe kibanga dola erina value bwetyo naye oli najikwata najiteka kati omuliro gusobola okujocha omuliro gusobola okwocha dola ne wankubadenga dola erina value era bagitendereza eranga negwanga egwanga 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 bananyini zikozesa batenderezibwa nti beba singa amanyi beba super power mu nsi naye omuliro gusobola okwocha dola gusobola okwaka ku dola neyo nekolaji neyo kebwa nevao kati ekigambo kya Katonda ky'omuliro kyogamba waliwo kye kitasobola kwocha kyogamba ekigambo kya Katonda tekisobola kwocha history oyo akumanyi bwomanyi nga Mariamu bwe yeebuza n'agamba nti ekyo kiribaawo kitya kati ebyo by'obadde obuuza nti ebyo biribaawo bitya ekyo ekyobuuza nti kiribaawo kitya ekigambo kya Katonda tekisobola kukiremererwa agambye nti ekigambo kyange tekifaanana muliro bw'ayogera Mukama era tekifaanana nnyondo eyasayasa olwazi akati njagala nkutegeeze nti ekyo ky'obuuza nti kiribaawo kitya ne bwe kibanga kigulumidde nga kiriŋŋanga nga kiriŋŋanga ne bwe kiba kigulumidde nga kiriŋŋanga olusozi Sinai oba ne bwe kibanga kigulumidde nga kiriŋŋanga mountain yani eno ey'omu West gye mumanyi kisobola olusozi ne bwe luba lugulumidde ekigambo kya Katonda kirukwata ne kirwasayasa neruyitawo no I mean noyitawo mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu kati Mariamu yeebuuza nti ekyo kiribaawo kitya malayika n'amunyonyola n'amugamba nti amaanyi g'oyo ali waggulu ennyo amaanyi g'oyo ali waggulu ennyo yagamba nti omwoyo omutukuvu ali kusiikiriza n'amaanyi g'oyo ali waggulu ennyo gali kukkako era ekyo ekirizaalibwa kubanga amaanyi g'oyo ali waggulu ennyo kasitagakka wabeerawo ekizaalibwa amaanyi g'oyo ali waggulu ennyo kasitagakka wabeerawo ekitondebwa okitegeera amaanyi g'oyo bayibuli egamba nti atuma ekigambo kye nebitondebwa atuma ekigambo kye nebitondebwa ekigambo kijjira mu mwoyo naye nga kizze kutonda ekigambo kya Katonda kisobola okujjira mu mwoyo kijjira mu mwoyo naye nga kizze kutonda nga kizze ekigambo kya Katonda kibeerako ne byekimalawo oba onontegeera mu ekyo ekigambo kya Katonda kikwata ebibaddewo ne kibimalawo mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu kikwata history amanyikiddwa ne kimukwata ne kimu scrapping kati Mariamu yali yeebuuza kubanga ewaabwe yali aina amanyi aina ewaabwe ebiriyo aina byamanyi ebiriyo aina byamanyi ebifugirayo aina byamanyi ebireekaana nga aina byamanyi ebireekaana ekigambo kya Katonda bwe kyatumibwa malayika n'agamba Mariamu n'amugamba nti totya Mariamu awo malayika n'amugamba nti totya Mariamu kubanga olabye ekisa eri Katonda yamugamba totya Mariamu kubanga olabye ekisa eri Katonda si buli muntu nti alike ekisa ni Katonda akulonda bwati nakuteekako ekisa si buli muntu nti yatondebwa kuwangula ne Katonda gwalonze ateekwa buteekwa kuwangula mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu
Kugane sibuli muntunti na yesiga Katonda ate kwa bute kwa kuangula. Kati Maria mbambi biali bimusobede. Ngana we bisobulo kukulachi. Ngana we bisobulo kusobira. Mwantumanja tulao na gamba kati chino nchiva munti. Na gamba kati chino nchiita konti. Nabuza kati buno bugumba mbuita konti. Nabuza wanai kati chine chisirani nchifuruma antia. Nabuza wanai kati gana mabanja angava munti. Nabuza kati nyumba njitasa antia kubanga banka eyagala jituwala. Nga inebi buzo binji. Nkugambi onizo kubango inebi buzo binji. Na ye chigambo cha Katonda chechokudamu. Chigambo cha Katonda ansa yenyini. Eyasa yasa. Eyasa yasa bibuzo. Eyasa yasa. Ekuba ne konkona ne yocha. Ekigambo cha Katonda chitala. Chitala chenyini. Ekigambo cha Katonda chitala nyo. Ekimala wo. Baibe gamba nti cha chikola chi. Tugende mu Hebrews. Chigamba. Baibe gamba nti. Chiaula, chisala, ne chiaula. Chigambo cha Katonda. Agamba nti, Hebrews chapter 4, verse 12. Hebrews chapter 4, verse 12. Hebrews, abeblania esula nya, olunyiriri, olokumine bilinesi, nabakulaba lero muntu awandika. Abeblania esula nya, olunyiriri wakumine bilinesi, agamba weti, nchikubanga chigambo cha Katonda, chiramu. Abe mikwano, ekigambo cha Katonda kiramu. Singa kyali kifu, singa tekiina kye kikola. Singa kyali kifu, singa tekiina kye kikola. Kati njagala nkutegeze mukwano gwange, wesige ekigambo kya Katonda. Agambye nti, kubanga ekigambo kya Katonda kiramu. Era kikozi, kiramu, first of all kiramu. Webale nyo priti nina nkulamusiza nyo baibe gamenti kubanga ekigambo kya Katonda kiramu ekigambo na joy ne ani ani asimo mukama abawo omukisa agamenti kubanga ekigambo kya Katonda kiramu era kikozi era kisala okusinga buli kitala kyona okimanyi nti n'olulimi lw'abantu lusobola okufuuka ekitala. Olimi sitani asobola okukozesa olulimi lw'omuntu ne lufuuka ekitala nga kyagala nga kyayagala ayagala kutemesa lulimi. Nga wolaba omusota amaanyi gaagwo gali mu lulimi. Olulimi lwagwo kitala kyennyini. Olulimi lw'omusota kitala ekitema. Era omuntu atemeddwa omusota kiba kizibu okuwona abakatonda okuwona ng'omuntu atemeddwa omusota. Okitegeera. Kati ne sitani asobola okwambaza amafuta. Olw'okuba sitani musota. Asobola okwambaza amafuta omuntu. Ekifuta sijaga yita mafuta. Ekifuta namwambaza ekifuta kye ne kigenda ku lulimi lwe. Natandika okubanga atema. Ngatema asobola okutema. Kugamba nga atema nga manyi nti oyo bwe namutema ekigambo tajja kunywera ku mulimu. Oyo bwe namutema ekigambo hagenda ku talifuna mirembe kubanga mutemi ekigambo. Sitani munange twegendereze tuleme okukozesebwa omulabe. Okitegeera. Wegendereze nnyo. Sitani aleme kukozesa nsobi. Aleme kukozesa. Oleme kubera ate kitala kya sitani. Kubanga abantu amubafu asobola okufuuka ekitala kya sitani. Nga temono na temono. Na temono na temono. Na temono na temono. Na ye ogendereranga nnyo omuntu oyo. Kubanga buli lwafuuka ekitala kya sitani. Na temono na temono. Enkomerero ye kuba kugwa. Enkomerero ye kuba kuswala. Enkomerero iye kuba kuzikirira. Kubanga Bible egamba nti sitani yajja okubba, okutta n'okuzikiriza. Sitani yajja okubba, okutta n'okuzikiriza. Kakati njagala nkutegeeze nti n'omuntu akozesebwa sitani talowoozanga nti ye agenda kutaasibwa. Sitani taina kiramu eri omuntu. Ekyamuleta ajira ku mission ya kubba, kutta na kuzikiriza.
ayagala kubba kutta na kuzikiriza. Kakati nebwo omukolera tasobola kutaasa. Tasobola kutaasa. Era osigala oli mudduwe. Osigala oli mudduwe kati weegendereze. Kubanga Bible egambye nti kubanga ekigambo kya Katonda kiramu. Neera nabagambye ne mbagamba nti ekigambo kya Katonda kiramu. Era kikozi. Era kisala okusinga buli kitala kyonna eky'obwojo bubiri. Era kiyitamu n'okwawula ne kyawula obulamu n'omwoyo. Owulira, kiyitamu ne kyawula obulamu n'omwoyo n'omwoyo ennyingo n'obusomyo era kyangu okwawula okulowooza n'okufumiitiriza okw'omu mutima. Mukama waffe yeebazibwe. Kati njagala nkutegeeze gwe abadde yeeraliikiridde n'owebuuza ekibuuzo n'ogamba kati nkoze ntya nywerera ku kigambo kya Katonda. Nywerera ku kigambo kya Katonda, tambulira mu kigambo kya Katonda, kkiriza ekigambo kya Katonda, gondera ekigambo kya Katonda. Okitegeera? Kubanga ekigambo kya Katonda kiramu. Bible egamba nti twatondebwa lwa kigambo kye. Era mu kulubereberye agamba nti leka wabeewo, leka tukole omuntu mu kifaananyi. Kigambo kya Katonda. Okitegeera? Kati abalaba nabana nga balina ebigambo. Omuntu yenayena nga akwogeddeko ekigambo. Omuntu yenayena ate munange kati kyegambire nti ekigambo kitala. Sitaani asobola okukozesa ekigambo ng'akutema oba Katonda asobola okukozesa ekigambo ng'akuyimusa. Okitegeera? Kati kigambo kyani ky'okkiriza? Kati kiri gy'oli gwe oyagala kigambo kyani ky'obukkiriza? Kubanga ekigambo kya Katonda kiramu. Waliwo ebigambo ebifa ne babyogera ne bifa, ne bakyogera ne kifa, ebigambo bifa. Okitegeera? Ne bakikwogerako naye ne kifa, ne kigaana okutuukirira. Naye ekigambo kya Katonda kyakusuubizza, kubanga kiramu, kiteekwa okumeruka, kiteekwa okusu. Kiringa ng'ensigo. Ensigo bw'ebeera ennamu, bw'esuulibwa bw'eti mu ttaka, eteekwa okumeruka. Naye ensigo enfu bw'esuulibwa mu ttaka, ettaka ne bwe liba nga liggimu lifaanana litya? Ng'ettaka ggimu, lyonna mwaligimusa, naye n'osuulamu ensigo enfu, eteekwa buteekwa kufa. Naye weewuunye, ensigo ng'ebadde ennamu, osobola ogisuula mu musenyu, era sikiru n'emeruka. Kubanga nnamu. Okitegeera? Kati gwe oyinza okubanga Katonda nga oliawo weebuuza nti naye nze Katonda antandikira wa? Nga Maliyamu bwe yeebuuzanga. N'agamba kati ekyo kiribeerawo kitya? Nga ogamba nti Katonda antandikira wa? Katonda teweetaaga mugamba waawo aba atandikira. Ye amanyi w'atandikira era amanyi Katonda y'amanyi engeri gy'akozesaamu ekigambo kye n'akuwa omukisa. Y'amanyi engeri gy'akozesaamu ekigambo kye ne kifuuka ennyondo. Y'amanyi engeri gy'akozesaamu ekigambo kye ne kifuuka omuliro. Y'amanyi engeri gy'akozesaamu ekigambo kye ne kizuukiza. Mukama waffe Yesu nabagamba luli ne mbagamba nti Mukama waffe Yesu yayogera bw'ati. N'agamba nti bwe yatuuka nga Lazaalo amaze okufa. Lazaalo yali amaze okufa. Era bwe yatuuka n'abuuza nti Lazaalo bwamuziika wa? In fact yayita n'abaana kubuuza nti aliridda wa? Wabula ne bamubuuza nti n'ababuuza nti mwamuziika wa Lazaalo? Ne bamugamba twamuziika wali wansi. N'abagamba mujje tugende. Ne bagenda. Bwe batuuka ku ntaana n'abuuza nayi n'abagamba nti mujjeeko ejjinja. Mwannyina wa Lazaalo n'amugamba nti awunya, tetusobola kujjako jjinja mukama wange. Omusajja yakamala ennaku nnya mu ntaana. Awunya yakamala ennaku nnya mu ntaana. Mukama waffe Yesu
kye yakola n'ayogera bwogezi. Yabagamba mujeeko ejjinja ne bajjako ejjinja. N'amugamba nti Lazaalo yayogera kigambo, teyakola bubadi. Teyakola bufuusa. Wabula yayogera kigambo. Ekigambo kirina amaanyi. Ekigambo kya Katonda kirina amaanyi. Naye ate naawe n'ekigambo kyo kyennyini kirina amaanyi. Bw'oyogera nti ŋŋenda kuwangulwa, baba bagenda kuwangula. Bw'oyogera nti ŋŋenda kuwangula, oba ojja kuwangula. Kati ekigambo kya Katonda kirina amaanyi. Ate naawe ekigambo kyo kirina amaanyi. Kubanga Katonda yakutonda mu kifaananyi kye. Katonda yakutonda mu kifaananyi kye. Kitegeeza Katonda alina amaanyi ge yakuteekako singa obeera nga otambulira mu kifaananyi kye. Okitegeera? Singa obeera ng'otambulira mu kifaananyi kye. Kati ekireeta obuzibu kwe kubanga tutambulira mu bifaananyi ebyo ebya tuteekako ama eddiba nga lya ndiga naye nga munda musege. Okitegeera? Tutambulira nnyo mu ddiba ery'endiga naye nga munda musege. Naye ekigambo kye singa tubeera tutambulira ddala mu kifaananyi kya Katonda nga tetuliimu misege, ekigambo ky'oyogera kiteekwa kutuukirira. Ekigambo ky'oyogera kiteekwa kutuukirira kubanga watondebwa mu kifaananyi kya Katonda. Naye ekikigana okutuukirira kubanga munda tutambulira mu ddiba ddala, kungulu ne libeera ddala. Kati weewale okutambulira mu ddiba mu ddiba ery'endiga naye nga munda oli musege. Kya mutawaana nnyo. Kati ate abantu bangi nnyo era n'abalokole bangi nnyo, okitegeera, abali mu ddiba ery'endiga naye ng'ate munda misege. Kubanga kati nze neewuunya ne kaakati, kubanga ojja otya ku peegi eriko ekigambo kya Katonda ate n'ontandika okuvuma? Kiki ekiba kikuleeseeko? Lwaki obeera togenda n'osanyukira eri gy'oyagala okuwulira? Wano tuli ku kigambo. Heaven is real. Ne hell is real. Kakati taasa obulamu bwo, wuliriza ekigambo kya Katonda kikuyambe. Lekera okulwana entalo ezitaliimu makulu. Lekera uzirwana, tulwana entalo zitaliimu makulu. Okitegeera? Kati njagala nkutegeeza. Ayina ekyokubiri, weegendereze. Omuntu takusuulanga mu buzibu kubanga enjiri ya Katonda, ekigambo kya Katonda kye kisobola kyokka okutaasa n'otoyingira geyeena. Era ekigambo kya Katonda kye kisobola okutaasa ne kikunyweza n'oyingira eggulu. Okitegeera? Kati va mu kulwana entalo ezitagasa. Weefeeko, gwe kennyini weefeeko. Omwoyo gwo ogufiidinga ki? Kikyo fiidinga omwoyo gwo? Kubanga otuuka ku njiri ate n'otandika okujerega n'otandika okuvuma. Kigambo kya Katonda kiramu ate kikozi. Bayibuli bweti bwegamba. Kiramu ate kikozi. Bw'obanga kikulemye okuwuliriza kati, tambula ogende owulire ebirala by'owulira by'oyagala okuwulira. Ffe tuleke tuwulire ekigambo kya Katonda kubanga ffe twagala kugenda mu ggulu. Okitegeera? Ffe twagala kugenda mu ggulu. Bino byonna byamukaayanira olunaku lumu bijja kuggwaawo. Naye ekigambo kya Katonda tekiriggwaawo. Bayibuli bweti bwegamba. Tiensi neggulu, in fact Bible egamba nti neggulu lino lye tulaba lino ligenda kuzingibwako ng'omukeeka, naye ekigambo kya Katonda tekigenda kuggwaawo. Kakati kiki ekikukaayanya? Wulira ekigambo oba tambula ogende owulira ebirala oba sirika, kubanga Bible egamba nti asirise teyejjusa. Okitegeera? Asirise
teyejusa. Kigambo kya Katonda kiramu Bible gamenti kubanga ekigambo kya Katonda kiramu. Nze bwe mbamba asomera sibasomera novels. Sibasomera novel, mbasomera Bible. Ayogedde bwati mu Hebrews chapter 4 olunyiriro lwa 12, Ebrania sura ya 4 olunyiriro lwa 12. Nagamba nti kubanga ekigambo kya Katonda kiramu. Ekigambo kya Katonda kiramu va mu bigambo by'abantu. Ekigambo kya Katonda. Soma ekigambo kya Katonda. Va mu bigambo by'abantu. Ebigambo by'abantu bigenda kutwaza, bigenda kuyingiza genda. Omuntu akugamba ekigambo naye nga naye yeetaaga kisa. Asobola kugamba ekigambo naye nga naye yeetaaga kisa. Nga naye yeetaaga kusaasirwa. Yesu yagamba nti sibuli yagamba nti mukama waffe yeebazibwe, mukama waffe yeebazibwe, nti yaliyingira obwakabaka bwa Katonda. Kubanga yagamba nti ndibeeganira mu maaso ga Katonda. Yagamba nti ndibeeganira mu maaso ga Kitange. Yesu yagamba nti alibeeganira, alitweganira mu maaso ga Kitange. Aba abazanyisanga ekigambo kya Katonda. Waliwo empeera. Eyo kuzanyisa ekigambo kya Katonda. Agambye nti ndibeeganira mu maaso ga Kitange. Kubanga si byangu. Kirize ekigambo kya Katonda olokole obulamu bwo. Lwaki osalawo n'oyagala okukwata ekkubo erigenda mu geyena naye nga tewaliwo ekkubo eritolekerwamu eriyingira eggulu. Kirize ekigambo kya Katonda. Chikirize ekigambo kya Katonda. Ole, waliwo empeera. Waliwo empeera. Abemikwano, eggulu liri riyo. There is internal life. Waliwo obulamu obutagwawo. There is life after here. Nkugambye byonna tukayanira. Tubikayanira n'ebigenda kugwawo one day one time. Naye ekigambo kya Katonda kyekyoke kitagenda kugwawo. Kakati. Agambye nti kubanga ekigambo kya Katonda kiramu. Kiramu era kikozi. Era kisala okusinga buli kitala kyonna ekyobwojjo bubiri. Era kyawula n'okwawula ne kyawulamu obulamu n'omwoyo. Ennyingo n'obusomyo. Era kyangu okwawula okulowooza n'okufumiitiriza okw'omutima. Agambye kyangu nnyo. Okwawula okulowooza n'okufumiitiriza okw'omutima. Kubanga ate ne wano n'ayogera bw'ati. N'agamba mu Luka esula esooka lunyiri lwa 3:7. N'agamba kubanga tewali kigambo ekiva eri Katonda ekiri bulwa amaanyi. Kubanga kiramu. Tekisobola kubulwa amaanyi kubanga kiramu ate kubanga kikozi. Kati ekigambo kya Katonda. Katonda agenda kukikozesa kireeta obulamu mu ggwe. Katonda agenda kukikozesa kyawule Bible gamenti nti kyawula obusomyo, kyawula omwoyo, kyawula Bible gamenti nti kyawula kikozi. Agamba nti era kiyitamu n'okwawula ne kyawula obulamu n'omwoyo. Kyawula obulamu n'omwoyo ennyingo. N'obusomyo kyawula ennyingo n'obusomyo obulamu n'omwoyo kubanga kiramu kubanga kikozi. Kati lekera okuzanyisa ekigambo kya Katonda. Mukama abampeere omukisa. Agambye nti kubanga tewali kigambo ekiva eri Katonda ekiri bulwa amaanyi. Maryamu yali yeeraliikiridde nnyo, yali asobeddwa, malayika n'ajja n'amugamba nti kubanga tewaliwo kigambo ekiriva eri Katonda ekiri bulwa amaanyi. Nsaba Katonda ekigambo kye. Kireeta amaanyi munda muggwe. Kireeta obulamu munda muggwe. Kyawule endwadde n'omusaayi gwo mu linnya lya Yesu Kristo. Kyawule akawuka akayingira mu musaayi gwo kikaawukanye n'omusaayi gwo obeere mulamu mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu. Kyawule obugumba. Kyawule kikwawule ku bugumba. Kikwawule ku butazaala, kikwawule ku batakola, kikwawule ku bapangisa, ozimbe ekigambo kya Katonda. Nsaba kikwawule
obere mulamu chikwaule kwaba babadde ne report yegamba nti omusayi gwa gwachankalana oba choine endwadde gundi oba endwadde gundi ekigambo kya Katonda kyaule chikwate ensigo yo kidini yo jengamba chikikwate chijirete mu obulamu mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda mulamu kubanga kiramu ate chikozi ekiramu chekireta obulamu ekifu tekireta bulamu okitegeera ekiramu tekire ekiramu chekireta obulamu ekifu tekireta bulamu kasitamu kama afe Yesu yatuka ku ntana ya Lazaro nasanga nga Lazaro yafa enaku nyange dano nga bamuzike enaku nya yayogera ekigambo kya mukama afe Yesu ne kiyingiza obulamu mu Lazaro eyali yazikibwa enaku nya ne kimuwa obulamu bali awo nga Lazaro afuluma. Kati ekigambo kya Katonda kyegambye nti kiramu ate kikozi. Bwe kyatuuka ku ntaana ya Lazaro, kyaleeta obulamu mu musajja eyali amaze ennaku nnya ng'aziikiddwa, eyali asuubirwa nti awunya ne kimukwata ne kimuleetamu obulamu. Kati njagala nkutegeeze, ekigambo kya Katonda kigenda kuleeta obulamu awabadde okufa. Kigenda kuleeta emirembe awabadde okweraliikirira. Kigenda kuleeta omukisa awabadde kisirani. Kigenda kugula wenziji. Kigenda kugulira wenziji. Ekigambo kya Katonda. Kigenda kukwawula. Nga Bible egamba nti kyawula omwoyo n'omubiri. Kikwawule kube wamwe abasirana. Kikwawule kube wamwe abatamivu be wamwe gwe kikwawule. Chikuletere obulamu mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu. Mbagaliza akaongeza kalungi mukama abampeere omukisa tusisinkane olunaku lw'enkya obudde bwe bumu. Tusisinkane olunaku lw'enkya obudde bwe bumu. Kale tugende maaso n'okusaba. Katonda omulungi tata omwesi gwa mukama. Mulinya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu. Tata nkusinza nkugulumiza era nkuwa ekitiibwa. Mukama nkwebaza olunaku lwaleero nkwebaza olw'ekigambo ky'otuwadde. Mukama nebaza omwoyo omutukuvu. Nkwebaza kubanga ekigambo kyo kiramu era kikozi. Kitala ekisala okusinga ekitala eky'obwojo obubiri. Ekitala ekyawula ekigambo kyo kyawula omwoyo n'obulamu. Ekyawula eggumba n'obusomyo. Mukama nsaba ekigambo kyonoona ku lwaleero. Kikwate ku bakazi, kikwate ku basajja. Mu linnya lya Yesu ababadde basobeddwa, ababadde bawuniikirira, ababadde balina ebibuuzo eby'enjawulo. Kibakwateko era kireeta obulamu munda mu bo. Kireeta obulamu munda mu ffe. Mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu. Mukama nga bwe wakituma mu ntaana ya Lazaro ne kiyingiza obulamu mu mugenzi Lazaro ne kimukomyawo ne kimuleetamu obulamu. Nsaba Katonda affe Mukama kiyingiremu ebyo ebibadde bifudde, kiyingiremu ebyo ebibadde bikyankalanye, kiyingiremu kidini ezikyankalanye, kiyingiremu mitima gye babadde bagamba nti girimu ebituli, kiyingiremu musaayi gwe babadde bagamba nti gulimu AIDS, kiyingire kabaka wa bakabaka, kibe kigambe kiyingire musaayi gwe babadde bagamba nti gulimu leukemia, kiyingire mu kisumulule kiwonye, kireeta obulamu. Kikwate omugongo ogwo gubadde gukuluma kiguwonye. Kikwate omutwe ogw'olutenteze kibadde omuteezi kibadde kikuluma kikulumisa omutwe. Kikwate kikiggyewo mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu. Kikwate omukazi omusajja abadde omulwadde kimwawule mu balwadde abeere mulamu mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu. Kikwate emirimu business ezibadde zifudde zibadde zikyankalanye. Kikwate business ezo kiziteekemu obulamu mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu. Omwoyo mutukuvu amaanyi ag'omwoyo mutukuvu gakke okuva waggulu gamaamire galeeta obujulizi n'obulokozi munda mu ggwe. Weebale Yesu, weebale Mukama mu linnya lya Yesu Kristo tusabye. Amiina. Ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala ku Ayi Katonda n'okusa ekimwaku omwoyo mutukuvu bibeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna mirembe gitaggwaawo. Amiina, amiina, amiina. Kale kankusabe oteeke omukono gwo guno, omukono gwo guteeke mu kifuba wano, oguno ogwa kono, ogwa left mu kifuba, ogwa right wano waggulu, twatule obulokozi. Kubanga kikulu nnyo okwatula obulokozi. Gamba nti, Ayi Yesu wange, nkwebazizza
olunaku lwa leero nkwebaziza olw'ekigambo kye mpulidde sisigadde kye kimu era ntegedde ekigambo kyo nti kiramu ate kikozi era nsaba Katonda affe Mukama onsaasire era onsonyiwe wonna we mbadde nkusobezza bye mbadde nkyamye naaza n'omusaayi gwo Mukama mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu mugambe nkukwasa obulamu bwange nga sikakiddwa ompe obutuukirivu nkukwasa omutima gwange nga sikakiddwa ompe obutuukirivu era njatula nti ndokose mu linnya lya Yesu ku lunaku luli ng'oyita abalonde bo Tata nkusaba amannya gago gawandiike mu kitabo ky'obulamu ku lunaku luli ng'oyita abalonde bo nga n'amannya gange mwe gali mu kitabo ky'obulamu weebale Yesu weebale Mukama amen kale kankusabe oteeka omukono gwo mu bbanga twatule amini nze nkusabire tuve wano Katonda omulungi Tata omwesigwa mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu Mukama nkwebaza olw'ekigambo kyo nkwebaza olw'ekigambo kyo kubanga kiramu ate kikozi nsaba Katonda affe Mukama kitange Tata okitume kirokolera kiwonye naye era nkwebaza olw'abaana bo bano ab'obuwala n'ab'obulenzi abalokose abatudde obulokozi naffe abaalokokedda Mukama tuyambe otunyweze Mukama kitange Tata tuyambe otunyweze kabaka abakabaka tunyweze tuleme kusagaasagana tunyweze tuwangule tunyweze tulabe obulokozi bwo mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu omwoyo wa Mukama tukwaniriza okke mu bulamu bwaffe otulungamye otuyigirize ekigambo kyo otukulembere mu makubo gaago obutuukirivu tusobole okuwangula weebale Yesu weebale Mukama mu linnya lya Yesu Kristo tusabye amiina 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 Mukama abampeere omukisa tusisinkane olunaku lw'enkya tusisinkane olunaku lw'enkya ku ssaawa ze zimu bye.